bunafu bwe executive ya Mpigi Town Council. Embera y'obucaafu eva ku bakulembeze abategekera obyekibuga ky'Mpigi ewanisizza ababeeramu emitima, nga bagamba nti abatunda ebyokulya tebabireetedde ddala wamu ne kaabuyonjo ekiyinza okubalwaza. Not the emanjo wali kasasi lona inanga bomulaba how it is littered ne toilet sezo ngaboza zili in so a soul state buli mudalo kwa chapa etoy enotoy eri ile tulanga boyagala ono kasasiro ono kasuwe java mun akirile eri muruzi je tuva otakeda bulunyi katigemaza abantu bekajo ne they are seated in office and very firmly bongera konti waludenga bemulugunya kumaza amachafu wabula nga abakulembeze babala bachamuli kozeza wano wangi gemaza amachafu bitwe tinwa. Joseph Chinobe, Yakusaki Deguri Elino, Kulwa Bukedde TV.